Yezo mukazi ayinza okukubira omuniga omukka ndowooza nti abivuddeko omuniga alinalamu omanyi wajja atandikirawo bebe okimanyi kutwala mushu ya samekulu kakali tutuule nga tulaba shu ya samekulu okumanya omuniga muyaye yesu ngalina mukazi wasooka nakola ekkubo erimutwala emasese likole irino kati ajjanaga kutwala mushu ya samekulu Baby wange jamu chido kanzi je kuchido kati kumbe njaye mukubye Paulia kati aga baby oli stede baba okumanya wano bafala watu wala na naye tugenda zibu kazira ndi maini zonna okimanya ekyo jeje baba eyo jibuke eyo jibuse eyo nayo jirabye ade kati tutuuka akutuusiza ku show yesu kati akubuuza oyagala kyakunywaki nyagala alubalo dadi alubalo yesu oyaddukanya ng'osaba ekirala ayagala ebikujjako oyaddukanya dadi walisabye omuti Ateka kumulile omuyulira yesu osaba kati sabe jo kunywa oba bia yenna nani bambe yo kanairo mbe ngambuli zabuli zako ebiro kanairo kameka go kabuza kati yagenda yo kanairo kawa do kameka satu bitano uliko rusalo ebitano byachi Oyaonida kasa tunawe Emwana mutu baba mula bigamwe temuli people power mwe akula yomba tera akakuwa ali mutu okukanywa nywa oba akanywa kunaga bakwa wabadele nyota Noma wadele nyota leta anko ndiga mige leka tulabe nakagwa ate mwana onyiziza nnyo kankamalire ijelo tokubanga tetuna kati yes, omukubira omuka omunigayo omunigaga omukubira omuka tutulenga tula